Okulayiza abakulembeze abalondwa mu kulonda okuwedde kutandise olwaleero n'okulayiza omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okusinziira wali ku kisaawe kya Mefuga Kololo. Yoweri Kaguta Museveni swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Olunaku luno olwaleero lwalangirirwa ng'olw'okuwummula wano mu ggwanga okusobozesa buli omu okugoberera ebigenda mu maaso. And quick time, and also an arms display of selected UPDF arms. They will join in. Ekibuga Kampala bwekito kisiibe kikkakkamu newankubadde ng'abantu ab'enjawulo bakedde kukakkalabya mirimu gyabwe. Abamu ku bano batubuulidde nga bwe bakola emmere ya leero. Kulu maama luyina bannyinirwo abayinamu kuki ku ssente naye ffe nga ffe abawejjera ababeera eno banoonya ya leero sisobola kgenda Kololo kubanga ne bw'obanga ompadde emitwalo 2 nga bwe tuwulira ndi babawo 2 ogenda Kololo tezina gisobola kukola ki kunnyamba. Enkwatiriza wano nga nange noonye engeri gyasobola okubeerawo kufunira abaana bange ekyokulya okusoma abakyala bange n'abakyala 2 naye omulala mulwadde wa kansa. Tetwafunye obudde kugenda Kololo naye lwakuba embeera ya kunoonya mmere y'abaana naye ngaffe ku mutima naffe tuli basanyufu we tuli. Nyanya kugenda Kololo nga nze omu muzeeyi mwagala nze nga nze naye ngambe sijja kugenda kuba embeera y'ensawo nki nafu. Abamu ku bano betwogeddeko nabo batubuulidde nti n'emitendera egiyitwamu okusobola okwetabwa ku mikolo gy'okulayiza omukulembeze w'eggwanga tebasobola kubeera ng'ate bagituukiriza. Kale nga nakyo kibakugidde okubeera nga tebeetabye ku mikolo gino. Ennaku public holidays ffe tubadde nga tuggulawo, so tuli ku kikwate ndowooza engeri gye tuli abo Abafirika ffe twabimanyira ebyo nti ne ba public holiday tusigala tukola, so tekize nti kyakulayira kwa mukulembeze wa ggwanga, so ffe tuli ku kikwate nti biri biba by'abaasoma. Kololo olina okubeera ng'olina ebyokwogerako ebiwera ate ffe tetubiina bulungi. Kololo tugyagala okugigendamu naye n'oluusi obusobozi tutuuse Kololo tetuba nabwo. Kwakati okuva gye nkolera ngende Kololo nsiibe nga ngenda nakusiiba njala oluusi ntambuza na bigere so kuba ne ngenda Kololo. Kati bano baagala omukulembeze w'eggwanga okutereeza ebyenfuna ng'amaze okulayira mu kisanja kino ekyomusanvu nga kw'ossa n'okumalirawo ddala obuli bw'enguzi obufumbekedde mu ggwanga. Kati nga bw'olaba gavumenti eno Uganda population mu myaka 3 kudda wansi abavubuka tuterewo emirimu. Pulezidenti oli mu kulayira nakati mazima ndi wano siri Muganda somoka mayengo ndi wa ku boda naye naze kunoonya sente wano Kampala kuba omulanga kaserekera okunkwata please announcement Museveni. So okumusaba muzeeyi alowooze ku transition, alowooze ku ggwanga lino ligenda sigala litya singa abanga taliiwo, naye alabike nti amalwaliro bateekamu ebyetaagisa nti ng'abakyala abantu abasajja abakyala abaana abalwadde ba kansa nabo basobola okubeera nga bafuna obujjanjabi. Naffe kati ebintu byonna tukolera mu looni. Tutereereza ebyenfuna atereeze enguudo amalwaliro amasomero naye n'ekizibu kyasooka okutereza asooke yeegobeko abali b'enguzi kubanga abali b'enguzi be batuleetedde buno obuzibu bw'okola ki. Omuntu omu alina sente z'abantu obukadde 5 zonna zimaamidde kati gwe bwe bagamba nti omuntu yaguze emmotoka obukadde 13,000. Kimuli Abdallah ne Adet Nakaibale, Crack TV Amalindirire.